enaku nyingi twabulina abo yagufa kwa Joseph Tamale emirundi mukulumu naffe tutuusa okusaasira kwaffe eri namwandu Juliet Nassingwa Tamale olw'okubiwako omwagalwawe ba ateera nga mu ngeri endala twongera okutuusa okusaasira kwaffe eri abaana baffe Dr. Gilbert Tamale emukyalo Dabiri Nabiye awamu ne muwala waffe Maria Teddy olw'okubira mata waabwe tusaasire nnyo famire yonna aboluganda bakona ab'emikwano tukutte mu nsawo ne tujyamu olukulu lwa 10,000 tuyambeku omuteekateeka ez'okuziika tusaba Katonda abagumye mu kiseera kino kye mulimu eky'obuyinike era eky'okugezesebwa ate n'omwoyo gw'omugenzi mukama akuwa ekiwumulo eky'emirembe afaane balikowa ne famire enakalama mukono district ebatuwadde obubaka obwo bannange bannamawulire mulemene mu vip tent kijja kuba kibi nnyo okwandula siniya journalist asinga okumanya ng'ate gwe osinza okukola ekyo nkyokwandula naye nalamulamu katono olamu katono okwandula olamu katono okwandula nti onnamawulire gundi akulira presidential press unit mukama bitamale bwe yagikulemberako yeerinda mayakukala busawe olright naye aweza obaka obusaasira buli mu 40 naye nga asaasira nnyo abenjola okufiirwa okwo kale atukyagenda maaso mudakikatonda atulaba tutandika twagala buli omwami era okufuna waatuula afuna ku kyokulya lya kubanga oyinza obutaddamu kulya lwatamale kale buno obubaka buvudde mu Uganda police force bwa inspector general of police saabaduumizi wa police ngenda busoma bababatimu bugamba
to the bereaved family of the late Joseph Tamale Mirundi. Condolence message. Uganda Police Force staff and myself have learned of the untimely death of your father, grandfather, and a friend to the nation, late Tamale Mirundi, that occurred on the evening of Tuesday, 13th August, at Chisubi Hospital. We extend our deepest sympathies to the family. May the care and love of those around you provide comfort and fortitude to see you through these trying moments. On behalf of the staff of the Uganda Police Force and on my own behalf, we extend a contribution of 2 million shillings towards the burial expenses. 2 million shillings for the Uganda Police Force. Okadewili, may the soul of the deceased find pardon and be at peace with our Holy Father, Abbas Biakadoha, Inspector General of Police, Iraga Wanachikiridwa, Director of CID, Mumanyetu Wahari, Sita Kumusawa Kuimirida, Nae Kasawa Polisi, Wahari Akikiridwa, Director of CID. Kwanu Gawe, Yafunyumi Salamu Wana, Naganda Ha, Usebe Yukia, Nabambega, Yafunyono, Namu Pani, Yasipuna Banda, Kukunyo, Munga, Yata Yaka Kulamika, Yiso Naki Ngali, Wahari, Yaka Namura Vieta, Yaka Namura Vieta, Yaka Namura Vieta, Yaka Namura Vieta, Kuwanga tuyo wanuoktukilizecho, Joseph Tamale Mirundi chaba dafana na Tamale Mirundi kaliyoko wakwani no musikiti omanyanti musilamu ndala Itena kumimize vya wanokole mdawa wa ujingo Kutufu Na na kumimizo mkatuliki na mkwanga sisa Amin Wanimia kuchikati echechima avela shagala nyo Kwa hivyo na kumuganda lero maindadati muganda kala ime vya fayo Mirundi alade mkwano kwa fe Era umuntu w'abantu bonna era bw'olaba abanene basitudde kitegeeza ddala nti abadde atuukiriza ekikale mwebali kujja mwebalire ddala twagala kwongera kubateekateeka okutandika aziramu ayina akasimu kuira mukwano gwo kagamba nti ebiro bya ssaawa emu Joseph Tamale Mirundi omuzika ssaawa munaana kiwa kiri kama wewaawewaawo Obako kuhogeza arengi ya haji zumo la kafelo kwa kwa mito haji badi ya kwago na wasasi ya avenju Sengajo wedi ya naka ugo ya tateko mkono Bale Mugera Construction Company Limited Obako kwa kusasi ya Habichongo lecho wasasi de Ila wadeo mifaro kumi Bale Mugera Ronald na tateko mkono Obako kumamu ofisi ya Mr. Kampala Hajat Misa Kabanda Mwawele mwawele chikondo cha te tuwela stand by Kukinyweza mwawele mpewekia Mwawele Mwawele chisoku kena nante hizo wakucha Nini sawa kampara hajitumisa kawanda Yafuna na mauli ya agenda kwa kukufa kwa mwende Tamale Mirundi Awadu mwawele kwa mwanga Aka ambate kwa mwanga kilidomu swa